yayogera keri eggwanga gye buvuddeko n'ataggulula ku muggalo gw'ennaku 42 omukulembeze eggwanga Yoweri Kaguta Museveni yalagira amasinzizo okusigala nga maggalo okumala ennaku 6 era mu kiseera kino wasigadde ennaku 20 okumalako omuggalo guno olw'omuggalo oguze gudiringana ku masinzizo. Olwaleero bannabyabufuzi okubadde omubaka wa nnaka wa East England bali mwezo amyuka omukulembeze wa NUP mambuka g'eggwanga Dr. Lina Zedriga mu nnaala yaffe for National Transformation Ali Salaso nga bali wamu n'abakulembeze mu nzikiriza ez'enjawulo batadde gavumenti ku nninga nga baagala eggula amasinzizo mu bwangu ddala kiyambeko abakyamu okudda eri Katonda balekerawo ebikolwa eby'ekko. Tekibadde kyangu nnyo mu chachi nga muzze munnaddiini okubaga abantu mu spacing mwambale mask. Mwana watu kubanga ya yogira zaneka tunema muuliriza. Era tubadde tugenda mu church ngolabira ddala standard operating procedures zikozesewa mu church. President wa mulungi ngabo yasalawo nti takisi yali etwala abantu 14 kitwalenga musanvu. Lwaki amasinzizo naffe tatuwaayo akakisa nagamba nti sinzi we libangu lebaddamu abantu 15 basabe. The time the churches and the mosques were open, I would go and confess my sins. But now, I'm thinking, you know, sin is okay. It is not. So we have degenerated. We are thirsty. We would like the places of worship to be open. Bano bera likirivu kubisera by'eggwanga lino eby'omu maaso. Bwe kiba ng'abantu bagenda kuba tebakyalina ddiini mu mitima. Nti kino kigenda kuviirako ebikolobero bingi. Obulumi bwe tuyitamu. Ng'eggwanga lino likakanyala, abantu bafuuse ekizibu, tebakyasobola kusonyiwagana, tebakyasobola kubuulirwa, emyoyo gibbiddwa, tegikyasobola kufuna kigambo kyo Mukama. Muslim or Christian, corporate worship is the thing. So if government ministries are going about holding a meeting of 10-20 people, why can't we also hold a corporate worship of 10-20 people? Asoma. Temubakiriza na kusaba kati basigazaawo ki tugenda kubeera n'omulembe ogw'ebisasalala. Bano bagamba gavumenti yandiba n'ekigendererwa eky'okuggyako bannayuganda eddembe lyabwe ery'okusinza nga bwe baagala kubanga erowooza nnyo nti ekirwadde kya COVID-19 kisobola okusaasaanira mu masinzizo okusinga ebifo ebirala ebikuŋŋaanya abantu abangi. Waliwo ekintu abantu bano kye baluka okuttira ddala enzikiriza mu ggwanga muno tetuba bakyamu. Beewuunyiza eri abamu ku bakulembeze mu nzikiriza ez'enjawulo abatinkiza ne gavumenti ku mikolo egy'enjawulo ne batayogera ku nsonga y'amasinzizo nti be balabe b'enzikiriza abasooka. Olwo mukulembeze olubakubira akasimu nti mujje mu State House musabe nabo ne badduka emisinde lwaki tebagaana? Bandigambye waggala amasinzizo ate obukusaba okwagaza ki? Sabira mu nnyumba nayo tuza famire yo osabe wagamba buli omu Katonda waali. Naye olubakubira essimu ne badduka emisinde ogenda okulaba bajjayo amagandula bakola ki? Bannange kiki ekiri awo? Bano nga tebeeyawuddemu baddukidde mu kkooti etaputa ssemateeka nga baagala ekako egavumenti eggulewo amasinzizo kubanga buli muntu okusinza nga bw'ayagala ddembe lye limuweebwa ssemateeka. Ensonga etutute mu kkooti okuwa orders ne declarations nti okulaba oba ekyo eteeka lye bakozesa right now lituufu oba si lituufu. Ronald Kitanda, BBS Telefaina, Gambuuze. Gambuuze kati yokusika omugwa wakati wa